Ngabwe duli nti olunaku olwaleero lunaku lwa bamaama oba gye wandiyise Mother's Day. Kakati nyongera okubeera nga programu eno mu kantu ak'enjawulo ngiweereza bamaama mwenna gye musinzira okubeera nga mwateeseteese dda okubeera ate nga mufuna ebirabo okuva ow'abaana bammwe. Njagala mbeere nga programu y'olunaku olwaleero ngiweereza bamaama mwenna abali eyo naddala bamaama nga gwewangulira dda obufumbo bwo obutukuvu oba ng'oli mu nteekateeka yakufuna bufumbo obutukuvu. Happy Mother's Day, olunaku lwa Sunday. Njagala nnyo bamaama mwenna abali eyo ng'ate mwine obuvunaanyizibwa nyingiddewo ne programu yo enganzi ey'emikolo n'embaga. Kansubira nti wateredde dda okubeera ate nga ngikutuusaako. Tuyina emikolo gyaffe ebiri mu ssaawa esooka tugendagenda kubali ebwe bajja nga beautiful nalulungi Samali bwatyo mukalazi we yasalawo okubeera ng'atwala ate bambi sweetheart we. Yes, Henry Ranga mu maka g'abakadde be omwana Samali yayambala fitting za Gomez. Bwena kujeyo ate musawa yaffe so eyokubiri tugende ewani owa hasfa nachanzi naye bwatyo ng'agamba nti nze Ahmed Bosa wange ngenda kubeera nga mutwala wali Mutuba Gardens mu Buddu e Masaka ate bazadde bange basobole okubeera nga bamuzaala tula woli tutandike emikolo gyaffe mbaagala nnyo. Olunaku olwaleero tugenda kubeera nga tukulaga okwanjula okwe bwe bajja. Omugole mukyala ye Samali Mukalazi ate ng'abakadde abamuzaala ye maama Leah Mukalazi sako taata Samuel Mukalazi. Bano nno nga tebabeera wano babeera mu America Boston. Abagalana bano ababiri bo basalawo okubeera nga bakozesa colors ezajjayo nnyo bulungi ekidaala kyabwe nga kuno kwe baateeka kala eya orange saako kala enjeru ate era nga n'emmeeza abako kwe baatuula zaali zifaananira ddala bulungi. Kwaliko flower vessels ezaali mu colors ennungi saako n'ebibala ebyanyumisa ennyo emmeeza z'abako. Ate nga yo keeki yaabwe yali ekolebbwa mu bibbo era nga yaviirayo ddala bulungi. Oluvannyuma ennyo abako baatuuka mu bungi era nga bali bambadde gomas ezaali mu kala eya kiragala ne kala ya black saako ebyesibizibwa ebyali mu kala ya black. Sebo kitango msajja wa kabaka omutambuze kitange kyenjagala okumenya omukulu ono kyayogedde iye ene teri baami n'abakyala eriyobani eri abavubuka ab'omulembe omutini era nange mbadde neebuuza wano esebo nga ngamba abaami n'abakyala tebanonya omwange ki abavubuka ab'omulembe naye bwekubanga muli bavubuka balamulembe mutebi esebo muze mutya taata era ffe abali mu wanka akiwoono tuli bazzukulu ba Gabunga essagala bwayabusiro era tuzze ne baaba waffe Kizito. Bwe mba nga muze n'owe mamba Kizito esebo oyo amukulembedde yekka yekka kajje ku ngalo zino ezaccwa atuuke mukulu kkiriza muwerekereko kubanga buyisibwamu ensega y'ebika kyenjagala ogume esebo entegeka ya muno omwange mukulu ŋŋanda bulungi waliwo eyabulira entebe muto wange oyo kankulembere ku ngalo zino ezaccwa ezitandise asebo ne banyabekye mulaba ekireetebwa kyo ekigula luggi kale tukireetedde ku mbeera ey'engalo ezaccwa kubanga ddala zisaanirawo era mwana wange bakutikkulira awo
Ebyo mwango inzo obutabi sobola. Nange mwagami. Na dala singa weta antaro kutunula muka suri yaka. Mwazingi na msani yako. Mwakulu kuwanka achiwa wano. Iye. Ndaba uru jilo lumwekulule. Mwakulu mpola mpola. Mwakulu yanga lumwekulule nga vuolula vye. Yese wu. Vandula mwenda mjeka kusimba pida. Mwaganda wangelewa njina ze. Mwakulu wa gambi. Kutuba angula une mwela vanga chise bulonji. Mwazikube. Kasita doctor Kizito Tulina hii. Mabuwe ingaleza amani. Kalikuwa muda mwana wakariusa mwana masangu. Watema kanya katulu wa muda mwana tani mwanzi wana masangu. Karakose karakose wa mkwana. Karakose na mchaka na mwana. Karakose mzeza na chata kamuna. Karakose na mchaka na kusuzi. Karakose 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 wa mkwana. Karakose na mchaka. Abatono tono, ngamba abakabe nsonga abali bakulembeddemu Henry Lwanga omukoye nnyini omukulu bwe batyo bagenda munju okusobola okulaba nga batuukiriza obulombolombo saako n'ennono ez'okumanyagana obolyawo n'okuzaalibwa. Wow. Abalala baga